Okyala bw'okwanjula n'embaga. Mukama wotali tewali kisobola kukolebwa.
tusaba omuzeeyi buli muntu yenna essanyu okubeerawo okukujjula ekifo kino abaga okuseka baseke ate n'abo abataagala kuseka nabo tusaba obasese leka okubeerawo okukujjula kama byonna tusabye okuyita mu linnya ly'omwana wa Yesu Kristo mukama waffe amiina era mpalanyi tuusa omwana w'abandi nkubulira ekiddako sound otule mutereke akayimba yetetenkanye atule sokonekiteotule I'm
Irando zamula bani smile ya fejetwani ya pasta bugembesi yeyo. Okwanjulan'Embaga.